bodaboda zaliwo abuuza agala kubeera ku sunna kwennyini ezannabbi sallasimanyi kale ayinza okuba nga si bodaboda zino ezaffe naye oba ebyebagalwa nga bwebiti ebitambula be yayina bodaboda zebbiri makage tolaba sallasalam yayina ensolo eyekika ekyengamiya bagitanga alkaswa egigulaku abubakar siddiq radiallahu anhu nga bakyali makka nebagikazaako alkaswa nga kitegeeza kutolondoka yali etolondoka nga wenyuka okusinga ku mbeera ezimanyikiddwa ku nsolo ezekika ekyengamiya kubanga engamiya si nzirusi nnyo eri slow but sure naye ye nabbi sallallahu alayhi wasallama yalimu olusupiidi yalimu olusipooti kubanga erina okwanguya n'ekitonde ekitudde ku si kya bulijjo kirime kula mu ddungu yagigula ku abubakari bina ali bina abakaynyonyo yali agaanye ojjumuguza ngaayagala jjumutonera butonezi nabbi n'agaana sallallahu alayhi wasallama abubakari namugamba nti ya rasulallah sinza kuguza nsolo kati omukwano guluwo olwo tuli bamuki bamukwano nabbi n'agaana ti omukwano gwo gulyokke nga abubakari alaba nti waguza mukwano gwo obanga alaga nti wali mukwano nabbi n'agaana nti wati ogenda kujinguza kangireke ngende mu katale gyeziri awo n'agimuguza era ye ensolo yokka kwe yalwanira entalo zonna okukola hijja okukola umura safaari zonna z'owulira alkaswa kweyatambuliranga zonna simanyi badiri uhudi egazwa tutabuku zonna z'owulira hijja tuluwira alkaswa gyeyakozesa obulamu bwe bwonna yamuweereza emyaka 12 amakulu yagigula babuzayo emyaka 2 basenguke n'agigula okuva ku abubakar siddiq radiallahu anhu ngaerina emyaka 6 egyobukulu ensolo anti ensolo erina okwogerwako ate ekitonde ekyakikozesa kyakusaga nebagibulamu alkaswa naye oluvannyuma nga tuli e madiina n'afuna bodaboda endala yamawa muqawqas avimu alqibut muqawqas yali kabaka we qibuti n'agimutonera bagitanga bufayiri naye yali yakika kya ndogoyi yakikozesanga ku town service sallallahu alayhi wasallam zibodaboda naye etambula long route town service yagijawo muqawqas avimu alqibuti bweyamuwandikira ebbaluwa ng'amuyita eri obusiraamu muqawqas n'asanyuka nnyo nga ebyali mu bbaluwa tabiwulirangako bwekyazaalibwa n'emyaka gye yalimu kubana te yali mukulu n'okusinga nabbi sallasalam n'asanyuka nnyo n'amutonera ebirabo mu birabo mwalimu ensolo y'ekika eky'endogoyi ennungi ennyo envubuka nga bagiyita ufayiri era ebyo yagitulakoko ne muahad bun jabal radiallahu anhu nebatulako babiri abamanyi hadithi eri ega nti kuntu radifa nabiyu sallallahu alayhi wasallam ala himari yali ntudde mumugongo gwa nabiyu sallallahu alayhi wasallam nga tudde ku ndogoyi yali mufayire eyo yamuwebwa muqawqas avimu alqibuti kakati sallallahu alayhi wasallama yalina ebyebagalwa bibiri fe abana bamu batuliza ne muluka 5-6 makage ye nabbi yalina 2 ate nga bodaboda ngamiya n'endogoyi kakati edda abo balinanga ebigali ebyasikanga nebabewagoni teyayinaayo ye eyo yabanga ntambula ya bbeeyi ngaogijawa nakunkuya edda ng'otudde eri mu kigaali engamiya zikisika eyo yalinga yakabaka natoyo famiry zisoka yabanga ya bbeeyi jjukira tembalaasi eno oba endogoyi oba engamiya bwegituulako anga ayise emuluka mu lugudo lw'ebinnya n'emirembe gikuggwako oyinza n'okusasima biwalidde oyinza okuzza biwalidde kati ate ekigaali kiri kyo tekyesunda zembala siba zesunda nga zikisika kyo nga kiseeya buseeyeeya eyalinga etegekebwa nga yabaloodi nabiti yagiina yakiroodi nye eyo wagoni ogweri mu mitto embalasi nezisika nebanga yakirooji tiyagiinaako sallallahu alayhi wasallam.
Naam.